Oluvanyuma lw'eggwanga erya Canada okufulumya ekiwandiiko ekiragira ambasada wa Uganda atuula mu ggwanga eryo Joy Ruth Acheng okufulumya ensi yaabwe nga bamulanga okwenyigira mu by'obufuzi ekintu ekikontana n'amateeka omubaka Muwadankunyingi agamba kyamugwanidde. Njagala okutegeeza eggwanga n'ensi nti nze era ffe ng'abantu twaniriza okusalawo kwa gavumenti ya Canada eyalangiridde nti ambasada wa Uganda Acheng abadde eyasindikibwa mu Canada nti kati takyetaagibwayo era tebakyamwetaaganga eggwanga mu bumpimpi n'agobebwa mu nsi eyo era wiiki ejja yensalesale gye yaweereddwa okubanga afulumya eggwanga lya Canada. Olwaleero minisita w'ensonga z'ebweru ow'ekisikirize Muwadankunyingi asanyukidde ekyakoleddwa gavumenti eya Canada ng'agamba nti amaze ebbanga ng'ayimbirira paalamenti ku ngeri gy'erondamu ba ambasada ba Uganda mu nsi ez'enjawulo. Mu paalamenti nga mpaayo ebiteeso byaffe ku nsonga z'amawanga amalala oba ze tuyita alternative policy nga tugamba nti ennonda y'aba ambasada enywezebwe tusindikeko abantu abalina obukugu mu kukiikirira amawanga oba diplomasi n'abo abalondebwa nga babyabufuzi basooke ku training oba kusomesebwa ekitakolebwanga paka olwaleero. In fact lwe nasembayo okubuuza bali ludda wa nga baba tute kyankwanzi mukyaka mukyaka ebya diplomasi n'ebyobukiise bw'amawanga byawukana. Muwadankunyingi agamba nti kino kibe ekyokuyiga eri bambasada aba Uganda abali mu nsi endala okola emirimu gyabwe nga tebatabiikirizaamu byabufuzi. Okugobwa kwa ambasada Acheng mu Canada n'okulikoolinga kwa ambasada Mayiga ne ttiimu ye ababadde mu Dubai kiwe ekyokuyiga bambasada n'aba Uganda gye bali mudde ku nkola eyogerwako mu mateeka galungamya bambasada. Bobo shikilira gwanga oshikira n'abantu baamo n'ebirowoozo byabwe byonna era olina okugendera ku nfuga ne ku nkola ey'amateeka emanyikiddwa. Ono agamba nti embase za Uganda ziteekebwamu ebintu ebikontana n'amateeka n'anokolayo embase eya UAE gy'agambye nti eno yasibwamu kasino ekintu ekikontana n'amateeka. Gako natuuka mu paalamenti n'enteekayo okwemulugunya nti wabeewo okunoonyereza n'okunyonnyolwa ku kasino eyateekebwa mu bizimbe byaffe ebya embassy ya Uganda eri mu Dubai. Dubai ateekayo kasino ekikontana n'amateeka ga Dubai n'amateeka ag'ensi yonna n'amateeka ga Uganda ayina amateeka agalungamya enkwanaganya n'entambuza y'emirimu gya missions oba embassies. Ambasada wa Uganda mu Canada Joy Ruth Acheng yaweereddwa nsalessale okwamuka eggwanga eryo obutasukka nnaku za mwezi 21 omwezi guno ng'alangibwa okwenyigira mu by'obufuzi ekimenya amateeka agafuga obwambasada. Maido John ne Chimera David bibakusakidde eggulire lino kura KTV amalindirire. Kati bwe tugendako mu district